Mukama waffe yeebazibwe nnyo, aweebwe ekitiibwa kubanga asaanidde. Mwebaza nnyo kubanga akuleseewo ng'oli mulamu. Weebale nnyo okulaba obubaka buno obw'ekiseera ekisembayo, obubaka obukulu obukulyowa omwoyo era obukuzimba era obukuzuukusa. Teweerabira ku subscribinga ku YouTube channel ya Pastor Sebaggala Ivan Samuel okulaba obubaka buno n'obulala bungi obugenda okuzzaamu amaanyi n'essuubi. Mukama tukwebaza kubanga ogenda kwogera naffe. Ekisa kyo n'okwagala kakitubeere nga tugenda okwogera ebigambo bino. Wa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amin. Tuli ku bubaka obw'ekiseera ekisembayo. Obubaka obutukoowoola okudda eri Katonda. Kubanga ekiseera kye tulimu kye kifundikira ebyafaayo by'ensi. Enkomerero ya buntu lya buli muntu omu ku ffe eri kumpi kusalibwawo. Okubeera kwo obulungi okukwonna okwaba abakwetoolodde kwesigame ku kiki ky'osalawo leero. Olw'ensonga eyo olwaleero kyetuva twagala twogere ku kirooto eky'entiisa ekitulandulira ebyafaayo by'ensi n'okukitegeera nti ekiseera kye tulimu ddala obubonero buno bwe tulaba bwa ssuubi ery'okudda kwa Yesu omulundi ogw'okubiri. Mu byafaayo by'obwakabaka obwa Babulooni, bw'oba osomye mu kitabo kya Danieli essuula ey'okubiri, ebyafaayo bitulaga kabaka ayitibwa Nebukadduneeza, Katonda gwe yawa omukisa okufuga ensi ey'ekiseera ekyo. Kabaka ono n'aloota ekirooto ekyamutiisa ne kimweraliikiriza, kyokka ekisinga okubeera eky'omutawaana n'akiirabira. N'ayita abagezigezi n'abantu bonna be yali alowooza nti bubo mwalimu essuubi ery'okumuwa ekirooto awamu n'amakulu gaakyo naye ne birema. Kyava yalagira bonna battibwe kubanga yakizuula nti bulijjo bamufeera bufezi. Omanyi tuli mu nsi muno naye nga twesigame ku bantu abatali Katonda okufuna amakulu g'obulamu, era enkomerero ya byonna tukizuula nti bafere, tebabadde bamazima mu bulamu bwaffe. Batulekawo ne batusuula ne bagenda, oluusi ne batatuwa ekyetubadde twetaaga. Kyenva kkubiriza bulijjo okwesiga Katonda mu mbeera zonna, kubanga yabeera n'ekyokuddamu ku buli nsonga gy'otambuliramu mu bulamu bwo. Bwe yalagira okubatta abamu ku abo mwe mwali ne Danieri eyali atategedde kabaka na kibaddewo, era bamutegeeza nti kabaka atumye okukutta, ne bamutegeeza n'ensonga, n'abagamba nti tuweemu essaawa 24. Tunaayimira mu maaso ga kabaka ne tumutegeeza amakulu g'ekirooto. Era bwe batyo essaawa 24 we zaayitawo nga bayise mu kusaba okw'amaanyi, twebaza Katonda nti n'abawa amagezi ag'okutegeera ekirooto kabaka kye yaloose awamu n'amakulu gaakyo. Kitabo kya Danieli essuula ey'okubiri olunyo lwa 27 na 28 waliwo ebigambo bino. Danieli n'addira mu maaso ga kabaka n'ayogera nti ekyama kabaka kyawaliriza abagezigezi tebayinza kukiraga kabaka newankubadde abafumu newankubadde abasawo, naye waliwo Katonda mu ggulu abikkula ebyama era ategeeza kabaka Nebukadduneeza ebiribaawo mu nnaku ez'enkomerero. Waliwo Katonda abikkula ebyama, ebyama ebyo twogerako mu bubaka bw'olunaku olwaleero. Waliwo Katonda atagenda kukkiriza nsi kutuuka ku nkomerero okutiisa ng'agirabudde. Waliwo Katonda atagenda kukkiriza kintu kyonna kuba ku nsi okutuusa ng'agitegeezezza. Waliwo Katonda abikkula ebyama, yabiraga Danieri. Naawe njagala obitegeera olunaku olwaleero, ebyama bino ekisinga okwewuunyisa nga bya kiseera kya nkomerero. Bwe ntunula wano muganda wange ne mwannyinaze, ebyawandiikibwa bitulaga nti Danieri n'alyoka ategeeza kabaka ekirooto kye yali aloose. Bonna asoma mu lunyiriri olw'asatu mu olumu okutuusa ku lunyiriri olw'asatu mu etaano, ogenda kulaba Danieri ng'alaga kabaka nga bwe yaloota ekirooto eky'omusajja yali ayimiridde ng'omutwe gwe gwa zaabu, ng'ekifuba kye n'emikono bya ffeeza, nga olubuto n'ebisambi bya kikomo, nga amagulu ga kyuma ate ng'obugere bwa kyuma ekitabuddwatabuddwamu ebbumba. Ebyo kabaka bwe yabyolesebwa teyabimanya, naye Katonda abikkula ebyama ebyo ebyo ebigenda okubeerawo mu kiseera eky'enkomerero, ebituuseewo mu biseera byaffe, ebituuseewo mu budde bwaffe. Laba
Nalyo kalaga Daniel amakuru ge kiroto ne Daniel nakitegeza kabaka amakuru gacho ga muwendo nyo nerigwe arebe bigambo bino mu kishira kino Daniel sure yokubi onyorwasa tumumukaga aga amatie kiroto kicho era tunayatula amakuru gacho mu maso ga kabaka gwe ai kabaka oli kabaka wa bakabaka obuyinza n'amaanyi n'ekitiibwa bibyo abaana b'abantu gye batuula yonna na buli nsolo yonna ey'omu nsiko kabaka yagikugabira mu Katonda yagikugabira mu mukono gwo yakufuza gwe gw'oli mutwe gwa zaabu kabaka ono yali amanyi nti obwakabaka bwa Babuloni bwali bwakufuga ekiseera kyonna yakizuula luvannyuma nnyo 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 ddala muganda wange ne mwannyinaze nti obwakabaka bwe tewali bwakufuga bbanga lyonna ye yali mutwe gwa zaabu ekyali kitegeeza nti ebyuma ebirala byonna ebyali biddiira ku musajja ono byali bikiikirira bwakabaka bulala obutali bubwe yali mutwe gwa zaabu era obwakabaka bwe bwe bwa Babuloni Daniel n'amutegeeza era wali kuddiira obwakabaka obulala bw'osinga gwe buli baawo n'obwakabaka obulala obwokusatu obw'ekikomo oli bufu obulifuga ensi yonna nti oluvannyuma lw'obwakabaka bwa Babuloni bwali bukiikirirwa zaabu wali wakuddiira obwakabaka obulala obutali bw'amaanyi nga bwa Babuloni bwe obwakabaka obw'Abamedi n'Abaperusi obwakabaka obwafuga okuva mu 539 paka mu mwaka ogwa 331 BC era oluvannyuma lw'obwakabaka obw'Abamedi n'Abaperusi waliwo obwakabaka obw'Abayonaani obwali bukiikirirwa ekikomo obwafuga okuva mu 331 BC paka mu 1098 BC Yesu nga tannazaali kabaka alagibwa bino byonna okulagibwa nti waliwo obwakabaka obugenda okuddirira obubwengo bwa Babuloni buvuddeko obwasulwa mu 539 BC obw'Abamedi n'Abaperusi waddako ne busulwa mu 331 BC obw'Abayonaani ne buddako ne busulibwa mu 1098 BC era byonna byajja bigoberegana bwe bityo naye nga buli obuddirira si bw'amaanyi bwenkanankana na bubaddewo naye olunyiriri olwana lugamba n'obwakabaka obw'okuna bw'amaanyi ng'ekyuma kubanga ekyuma kimenyaamenya ekyuma kibetenta buli menyaamenya buli betenta bwe butyo obwakabaka obw'okuna bwe bwakabaka obw'Aruumi obwaddira obwakabaka bw'Abayonaani obwafugira emyaka mingi nnyo obwafuga n'amaanyi mangi nnyo ne mu kisa ky'okuzaalibwa kwa Yesu bwe bwaliwo bwamenyaamenya ne bubetenta ne buzikiriza obwakabaka obulala bwonna n'embeera zaabwo zonna agamba nti era kubanga walaba obugere ekitundu kya bbumba ery'omubumbi n'ekitundu kya kyuma obwakabaka bulibwa bwawulemu ne muliba mu bwo maanyi ag'ekyuma kubanga walaba ekyuma nga kitabuddwamu ebbumba ery'ettosi era n'obugere bwali kitundu kya kyuma n'ekitundu kya bbumba n'obwakabaka bwe bulwa bwe butyo ekitundu ky'amaanyi ekitundu kinafu obwakabaka bw'Abaruumi bwe bwavaawo tewaddawo okubeerawo obwakabaka bwafuga nsi yonna wamu wabula obwakabaka obwaddewo bwe bw'amawanga ag'enjawulo agaakutukakutukamu nga n'amawanga ag'enjawulo gano agaakutukakutukamu muganda wange ne mwannyinaze ge gakola amawanga aga Bulaaya olwaleero ng'ogasseeko n'amawanga amalala agaafugibwa Bulaaya kituli mu kiseera eky'obwakabaka obutabuletabule omuli amawanga ag'amaanyi ate omuli n'amawanga amanafu ekyewuunyisa mu kirooto kiri ekifaananyi ekyo bwe kyamala okuyimirira ejjinja ne liva waggulu ne lijja ne likuba ekibumba ekyo ne kisaanawo ne kibulawo ne kimenyekamenyeka kabaka bwe yawuliriza bino nga binnyonnyolwa yali alinda nnyo okulaba ejjinja eddene eryajja ne likuba ekibumbe kino ne likimenyaamenya ne kisaanawo lyali litegeeza ki obwakabaka bwa Babuloni bwaliwo ne buvaawo obwakabaka bw'Abamedi n'Abaperusi bwaliwo ne buvaawo obwakabaka bw'Abayonaani bwaliwo ne buvaawo obwakabaka bw'Abaruumi bwaliwo ne buvaawo kati bwe tulimu olwaleero bwe bw'obugere amawanga agamu manafu amalala g'amaanyi era tegajja kwegatta wamu kukola ggwanga limu newankubadde nga gafubye naye ekyo kigaanye ejjinja Daniel yalaba kiki eryakuba ekibumbe kino ne kivaawo wulira olunyo olwana mwennya era mu mirembe gy'abakabaka abo Katonda w'eggulu alisawo obwakabaka
obutalizikirizibwa emirembe gyonna. So n'okufuga kwabwo tekulirekerwa ganga ddala, naye bulimenyamenya bulizikiriza obwakabaka obwo bwonna era bunaabeereranga emirembe n'emirembe. Kubanga walabe jjinja nga lyatembwa ku lusozi awatali ngalo, era nga lyamenyamenya ekyuma n'ekikomo n'ebbumba n'effeeza ne zaabu. Katonda omukulu ategeeza kabaka ebiribaawo oluvannyuma. Ekirooto ekyo kya mazima ddala, n'amakulu gaakyo tegabuusibwabuusibwa. Nti mu mirembe gya bakabaka abo bano betulimu olwaleero, Katonda ow'eggulu agenda kussaawo obwakabaka. Ekirooto kino eky'entiisa kigwekereza ng'obwakabaka bwonna obw'abaana b'abantu bukomezeddwa, Katonda ng'ataddewo obwakabaka buwe obukiikirirwa ejjinja eddene eryakuba ekibumbe ne kiggwaawo ne likula ne ligaziwa ne liba ng'olusozi, bwe bwakabaka bwa Katonda obw'emirembe n'emirembe. Lwaki njogedde ku kibumbe ku kirooto kino eky'entiisa? Kyantiisa seri Nebukadduneeza yekka, naye kyantiisa n'erifo olwaleero singa tusobola kulaba obubonero buno. Tuli mu kiseera ekisembayo, tuli mu bufuzi obusembayo. Bwe kiba ng'obwakabaka obulala bwonna bwajjanga buddiriŋŋana nga ddene eribwalaga era ne bubeerawo, kitegeeza na kino kituufu era kikakafu. Tusobola okikakasa nti kikakafu okusinziira ku ebyo ebyatuukira mu kirooto kino. Ne kiba nga Ababulooni bavaawo, Abedna Abaperusi ne bavaawo, Abayonaani ne bavaawo, Abaluumi ne bavaawo, n'obwakabaka obw'ekiseera kino obw'obugere bugenda kuvaawo. Teriyo bwakabaka bulala. Obwakabaka obugenda okuddako bwe bwakabaka obw'ejjinja eddene eryatemebwa awatali ngalo, nga bwe bwakabaka bwa Katonda obugenda okutandika Kristo bw'alidde omulundi ogw'okubiri. Uganda wange ne mwannyinaze nkukoowoola mu bigambo eby'olunaku olwaleero, nti obudde buweddeyo, ekiseera kiweddeyo, obunnabbi butuwa obubonero obw'essuubi, nti Mukama waffe Yesu Kristo ali kumpi kudda. Gwenna akyawulira ebigambo bino tegeera kino, nti Mukama waffe tabisa kye yasuubiza ng'abale balowooza okulwa, naye agumiikiriza gy'oli nga tayagala muntu yenna kubula, naye bonna batuuke mu kwenenya. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze, obukakafu we buli nti Kristo ali kumpi kudda. Ebyafaayo bitulaze eby'ekiseera eky'enkomerero tuli mu bako obuse obwakabaka obusembayo. Yesu bw'alidda ogenda kubeera ku ludda ki? Nsaba weeteeketeeke olw'okudda kwa Yesu, kubanga tuli mu kiseera ekisembayo ekiragiddwa obunnabbi. Mukama akuwe nnyo omukisa ku lw'ebigambo ebyo.